kade kenyini akatufa ka program tula tusome mwetusomera obutabo obw'enjawulo nga bwa lulimi Luganda. Kale nkwaniriza nate muyolunaku olwaleero webali kubanga ate ogyekuumiddeko n'okwagala ebikolebwa wano. Tugenze katabo Tokiya Ngonge Ento akawandiikibwa musajja wa Kabaka Robert G. Mukasa era nga katabo kayitirivu nnyo ketugenda okusoma. Mpola mpola tetujja kapapira tuyenda kakwata mpola mpola mpaka nga tukafunyemu ekinogezi. Omuwandiisi ono Robert G. Mukasa yawandiika Tokiya Ngonge Ento musajja muganda ddala era nga yeddira mpindi kitegeeza muzzukulu w'amazige era musomesa mutendeke bulungi ate mukubi era omusizi w'ebifaananyi. Yazaalibwa Kalungu Masaka mu Buddu era nga yasomera ku St. Joseph Primary School e Kinoni, St. Augustine Primary School e Kalungu, Kako SS, St. Bernard College Kiswera, St. Henry's College Kitovu, mpozi n'agenda ku Nemubende NTC ne ku St. Thomas Aquinas University mu Roma, Italy. Era ng'olugero luno lukwata ku mwana omulenzi yakulira mikono emingi n'atafuna mukisa kukuzibwa bazadde be bombi mu maka gaabwe. Okwo n'assaako ate n'okuyingira mu masomero amangi ag'enjawulo mu byensomesa. Bw'atyo n'afuna eŋŋunjula gye twandiyise ey'amatankane. Kale omwana ono yakuzibwamu keeki egyo ate omu n'abunyabunyizibwa nnyo, awalala n'atuntuzibwa, kyokka n'ayiga okukola emirimu. Naye oluvannyuma yeerwanako n'atereera era n'asoma bulungi era ku nkomerero n'avamu omusajja omuyigirize era omukozi. Kale mu lugero luno tuyigamu bingi era omuwandiisi ayanukudde bulungi kaweefube wa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi II gwe yalangirira ng'akubiriza Abaganda abayigiriza okuwandiika ebitabo ebikwata ku masomo gano ag'omugaso nti bongeremu amaanyi naddala ku mpisa n'ennono z'Abaganda ne mu lulimi Oluganda okwekulaakulanya. Ke katabo ke tugenda okusoma Tokiya Ngonge Ento era nga tutandise n'essuula esookera ddala egamba nti Tokiya atonnya ku nsi. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde, omwanjuzi era omuteesiteesi. Omwezi gwali gwa Gatonnya, gwa Ssebaaseka oba gwa Mukulukusa Bitungotungo? Kale buli gw'obuuza ekyo tatijjukira bulungi. Naye abaaliwo bonna bakakasa nti Tokiya Ngonge Ento yatonnya mu nsi ku mulembe gwa Kijambiya era mu myaka eyo egy'ensanvu. Nnyina ebisa byamukwata mu ttumbi ne bimusimbira ddala obunnyo okutuusa obudde bwe bwavaako eddiba. Awo nga Mukalasamayanzi, Tiina n'akubawo eddenzi. Mwana mulenzi ensi yagiyingiramu akaaba nga banne bonna abaamusooka bwe baakola. Naye ye yakaabamu ak'ensuso. Kale ekyamukabya bwe kityo saakimanya bulungi. Oba lwali lwakuba yazaalibwa mu budde bwa Kijambiya? Omanyi mu nsangi ezo Kijambiya yali tatta bantu ng'asuulayo bbiri. Bambi abamu baatirimbulwanga ne babulako n'effiiri. Bwe kakutanda nga n'obaako akantu konna k'owakanya ku bikwata kufuga bbiirye ng'akunyoola ensingo. Wamma ggwe abalya mmere baakaaba akajiijiiri. Ku luuyi olulala ebbeeyi y'ebintu yali waggulu nnyo ate ng'ebirala ebyetaagibwa ennyo ng'amafuta nga byakukukusibwa oba kale giyite black market ng'Abaganda bwe baagiyitanga. N'olw'ensonga eyo omukyala omuzito okumutwala mu ddwaliro baamusaabaliza ku kagaali kamaanyi ga kifuba kubanga amafuta gaali gandeega bwenyi. Ndowooza ku ebyo byogattako obulamu obuzibu obwali bumulindiridde omwana omuwere oyo kye yava yeekaabirako. Ate nga kituufu ggwe wamma omuntu ayingira mu nsi ng'akaaba n'akula nga yeemulugunya ate era n'afa nga tamatidde. Abasawo abazaalisa abaasulanga beekeja bwe baakuba ekimunye ku mwana omuwere, munnange katono bafe ekitiibwa, anti yali musirikitu nnyo. Obutono bw'akaana kano bwaleetera muka kitaawe waako eyayitibwanga Kasobeza okukinagguka nti maama, akaana kato emmese ekasinga bwoya? Oba abazaala abanene bo basala magezi ki? Kwa nnakawere nti nnyabo Kasobeza, Tokiya Ngonge Ento bwe gulo kyambalako eddiba.
bwatyo bwe yamugamba. Munnange nno okuva ku olwo omwana ne bamukazaako lya Tokiya ng'onga ento. Kyokka oluvannyuma baalisalako ne bamuyitanga Tokiya. Tugwa mutu watusome mwe tuli akatabo tutandika katandike yakasomako tulokkalire guddemu wejjukanye. Ate kasumanga kwongo okawulira mulundi gusooka naawe tukwaniriza ogenda kunyumirwa nnyo olulimi Oluganda ku ntikko. Gye luli tulina duwanirira dukuumirayo. Nze muzzukulu wa Mugema nakyala kwata ssente empya n'enkadde mu pulogulaamu tuli watusome. Kitaawe wa Tokiya teyalinnyako muzaaliro okulaba ku Nakawere kubanga baali basowaganye olw'ensonga ez'omunju anti eby'omunju tebittottolwa. Kabwejungira kyeyava asindika kabiyite we mujja wa Nakawere atwalire munnaako okuzza eri omumwa. Wabula Nakawere naye yali tanywa guteeka mujja we yamutunuulira akambagga ng'embidde empaatirewo. Era ebyokulya n'ebyokunywa bye yali amutwalidde teyabikwatako n'abizira. Mbo nga siyeeteekera mukazi mujja anti obamanyi kabugo kakadde akatabula mu nsekere. Mu kwesasuza kasobeza kwe kuyita ezzadde lya munne omusonso. Ekikolwa kino ate kyayongera bwongezi kugootanya nkolagana wakati wa Nakawere ne bbaabwe kubanga yalowooza nti bba ne mujja we beekobaana bamulime empindi ku mabega. Tekyawuunyisa okulaba nga Tiina bwe yava mu zzaaliro erigende wa Bbati yalikwata wabula yatuukira wa nnazaala we gye yamala amazooba abiri. Olunaku olutandika ezzooba eryokusatu ebyayiya binnyika mu nsuwa nassa Tokiya ku mabega ne yeesogga mu mwasanjala akabina n'akanyeenya ng'akazza gye baamuzaala. Mwana muwala yasaawa engere anti okuvaawo okutuuka gye yalaalaga waaliwo akasiya gguko naye enjuba eba enaatira okugenda ewa kiwalabi okulya ebiwata n'agoba bumale ku kyalo ky'ewaabwe. Tiina yasooka n'atya okutuuka obutereevu ewaka kubanga kitaawe yali mukambwe nnyo. Yali musajja muddugavu tibitibi nga yalanga jjangu omuvule era ng'ekifuba kye kigazi nga kya musese. Yalina ennyindo nnene ddala nga mbaabaataavu oba ze zino ze bayita ennyindo enganda. Kale bwe yassanga nga so omukka mungi abamuliraanye nga bawulira omukka ogwavanga mu nnyindo ze nga gukuba ku bwoyo obw'omu nnyindo bwe jwi. Ekyo nno kyamuviirako okuyitibwa lujwijwira. Lujwijwira ono teyayogeranga yabuggukanga bubuggusi. Bakazi baabana mpozi ng'oggyeeko jjajja wa Tokiya bwe yayogeranga tebaamuddangamu baasirikanga busirisi bejje. Jjajja wa Tokiya oyo yali mukazi mulungi kaalaala. Yali mumyufu ng'ettungulu ate nga maaso ttaala. Ekyo nno kyekyaviirako bba lujwijwira okumuyitanga katadooba. Okumuyita nga katadooba ke kaweddemu amafuta nga mugamba nti maaso ttaala jangu otunuleko jangu otunule nze maama ndabe ebintu byange byennoonya. Munnange nno jjajja wa Tokiya yalina akazigo mu mannyo era nga bw'aseka toyagala amale. Akaseka ako nno kaamuleetanga n'obunnya ku matama. Oluusi bba kwe kumweyitiranga Nabunnya naye ng'erinnya ly'ettuufu yali ayitibwa Nsiiti. Abaamulabako mu buvubuka bagamba nti amabeere ga Nsiiti gaali ga nsama ng'alina eddoboozi lya ggoowo era mbu bwe yalyanga mu ndago bw'ati nga ne mukerera amwenya. Yayogeranga mpola nga yeegendereza kubanga engeri gye yali omunyage kale Oluganda yali ayuliize bukulu era yatambuzanga ssimbo. Okunno bwe wagattangako akabina ke keyatoolangako obutuuzi bw'ati gwe wamma omulabye ng'amalusa amira muganda era ng'alina kusiima kamutonda. Abavubuka bamuwananga n'okumuwaana nga bagamba nti akabina kaalina mbw'otunula kuli n'akutwalako. Weewaawo kati yali alidde emyaka naye ekyewuunyisa yali ati alabika bulungi ddala. Ndowooza nnyina wa Tokiya obulungi bwe yabujja ku ye anti munnange kakerenda kava ku lubaya kubanga naye yayimirizanga abayise. Nnyina wa Tokiya
oluvanyuma yevamu ne yesobolola mpola. Kale n'atuuka awaka. Mukazi wattu yali n'atiira bwereere kubanga baamwaniriza n'essanyu lingi. Kitaawe teyamulaga bukambwe n'akatono kubanga yali amwagala nnyo okusinga abaana b'abalala. Bw'atyo ne kazzukuluke kwe kukategeera ebiri n'akaaniriza. Omuwala bwe yannyonnyola abakulu ensonga ezaali zimunobesezza, kitaawe yawuliriza ng'asuukira ng'omwenge omuso, ng'ate eno n'enswiriri bwe zigira ne zimujagalala bwe ziti. Lujwijwira ono nga yenna aleeza ekibuba ng'enkoko eri ku luti. Yabuuza nti oyo omukopi nga yeppankira ku mwana w'ani? Busukaali bwe yaleeta wano bwe bumwaŋŋanisa? Ajje mangu bumuddize. Kyokka yasalawo balinde bba w'omuwala ajje awe ensonga ze kubanga tekyali kirungi kusala gwa kawala nga tonnawuliriza gwa kalenzi. Wayita mbale kitaawe wa Tokiya n'awondera. Yajja abulidde mu kita ky'omwenge era ng'awerekeddwako ne banywanyi be. Omukulu azaala omuwala yabaaniriza n'abawa obutebe bumwasajjute era ye n'atuula mu yiye ey'olugalaamiriro gye bayita mwami akooye. Bwe yamala okulamusa abagenyi, mukoddomi we kwe kumubuuza nti, "Ono yatuuka eno?" Omukulu nti yatuuka mirembe era ne musajja munnange nze ndi naye wano. Olwamala okutegeeza mukoddomi we ebyo, n'ayita muwala we batuule mu nsonga. Omuwala bwe yatuuka, yaddamu buto okuwa ensonga ezaamunobya. Era bwe yazimalaayo nebba n'aluva ku ntono. Ng'awunzika yategeeza omukulu nti ye mukazi we yali akyamwagala era yali amuddukidde. Yayongera n'agamba nti emiggo gye yamubabikanga n'ebintu nti ebibi ebirala bye yamukolanga sitaani ye yali abimuleetera, kyokka byonna yali abiboneredde. Tiina bwe yawulira ebyo eby'okuddayo ewa bba, ha, yakomba kwerima era n'alayira n'okulayira nti okudde ew'omusajja oyo. Nze okudde ew'omusajja oyo mpozzi nga siri mwana w'abayanja. Bwe batyo bba ne banne olwo baddayo buggo. Kitaawe wa Tokiya yakomawo enfunda eziwera ng'agezaako okukuba endeka mwoyo nga ddaabiriza ogwafa oba kale ng'akoowoola abombye. Bwe yagezaako emirundi ng'aviiramu awo ng'ababula omusota, ebyokuzza mukazi we n'abivaako bukumpi enkuyege ku ggi. Anti mwana muwala Tiina yalina obuwagizi bwa nnyina ate nga muganzi eri kitaawe. Bwe yalowoozanga ne ku liiso lya muggya we lye yamusimbanga ne limuyitamu ng'effumu bekyu, ha, ebyokuddayo ewa bba n'abimira ddala amazzi anti bagamba abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Ye kye yatwalanga ekyomukisa kyali nti okunoba tekyali kipya gy'ali kubanga eryo siri eryali eddyali ebbereberye. Tiina ewaabwe yakulungulayo emyaka ebiri n'asalawo abiseemu engatto agende ku kibuga apakase kubanga Tokiya yali asummuseemuko ate nga naye yali akooye okulera engalo. Bw'atyo kwe kukwata empeekera ye agende anoonye ate ekinaagulira magali ddiba. Oli mu pulogulaamu twatusomera nga tukyagenda maaso akatabo Tokiya ngonge ento ke tusoma. Kawandiikibwa musajja wa Kabaka Robert G. Mukasa. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde. Twese Tiina agenda ku kibuga okunoonya emirimu afunemu ekinaagulira magali ddiba, we tugenda okusimbulira n'episode eddako awangaale Ssaabasajja Kabaka.